Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abenzikiriza mbabuuzizaako nnyo mikwano gyange amanya nga bulijjo abashifa the hustler gompya mukwano ne nkusaba osubscribingeko nakadde ate oleme kubeera nga osubwa vidiyo zange. Omukadde kyokola kyamaanyi nsiimanyi kusijjako wakukikugamba. Olunaku olwaleero nga bwe nabasuubiza nokugenda nasoma ku bintu bya bizinensi ndiko waneeno n'omwami koze edduuka lyaffe baliyita batya Ketti. Tuli wano mu kibuga Lukaya gwava e Masaka tuliraanye waneeno Shero. Koze Shero no bagiyita batya? Shero tuliraanye ekizimbe kya Kawese kya Kalina. Tuliraanye ku Shero eriko kalina ebbiri ezeriraanye ekizimbe kya Mami Kawese. Bava e Kampala osooka ku dduuka lyaffe then n'olyoka oddako ku Shero. Omwami nagenda kutusomesa ku bizinensi ey'ebyamasannyalaze nga woobiraba gwayagala okubeera ng'otandika edduuka eryo, yagala tunda masimu, yagala tunda ebintu ebyenjawulo ebikwatagana n'ebyo naye nga weebuuza nti n'ogitandisa otya. Omwami nagenda tusomesaako ku bizinensi eno oyinza tandika na ssente mmeka, ebintu ebitonotono by'oyinza otandika nabyo naye lwakuba nti obuzibu tayagala tumutunuze mu kamera, naye nga n'otutamutunuza mu kamera twetaaga ffe kuyiga, twetaaga okubeera nga tumanya bute tuyinza okukola bizinensi. Okulaba omuntu si kyekikulu, agenda kubeera nga atusomesa. Gwe munnange ali eyo kadama munnange oli eyo olina ekirooto ekyokukola bizinensi eno oyinza ogamba neetaagisa obukadde bumeka, nyinza tandika na bintu kyebitonotono. Nako olwaliro ndi n'omwami owa Ketti waneeno agenda kuba nga atusomesa buli kimu na bintu ki ebyo ebitonotono by'oyinza otandika nabyo nga bikola ssente ebitayinza kudibirira nnyo. Tula butuuzi okalire sharinga video giraikinge ate obeera omaliriza okuwatchinga okomentinga oyisharingireko ne munno. Balamusiza abooluganda oba newotuula ne bwotuula tewali buzibu. amanya gange Gunyanzi Muhammadi, director wa Ketti mu Lukaya. Madamu atuukiridde okusomesaamu abantu abaagala okutandika bizinensi y'amasannyalaze. Bizinensi y'amasannyalaze eno nnyangu okutandika. Singa owagge osazeewo nti njagala bizinensi y'amasannyalaze, osobola okutandika n'obusente obutono ddala, miliyoni nga 10 osobola okutandika. Tandika n'ebyo era ebitandikibwako nga kawunta. Osobola okutandika nga ne kawunta. Kyemanyi buli muntu kawunta y'amasimu eyo gyetegereza bulungi. Otandika n'amadaala. Amadaala gaffe kozi gano bagayita batya amadaala? Tuziyita booti. Sige gali twagayise batya? Agembaawo. Osobola okutandika n'amadaala agembaawo. Gonna g'oba olina. Tugeze toyina bulungi ssente zitandika naga booti. Osobola okutandika n'amadaala agembaawo. Wakati awo tukuwawo boodi tuyite accessories. Ogenda kuba obucaaja, USB, kale obuntu obwo obutonotono kyensuubira ekyo nti omuntu yenna asobola okutandika bizinensi era agyagala. Awo okutandika n'onyumirwa n'ofuna ssente era n'okukola. Kozi nga waliwo ekirala kyamuzi. Otugambe tusobola otandika n'obukadde nga 10. Miliyoni nga 10 zisobola okutandika bizinensi. Miliyoni nga 10 naye nga omuntu ayinza kutandika katugeza amadaala agafunye, kawunta agifunye, bintu ki ebitonotono ebisinga okutambula omuntu byaba ayinza okutandika nabyo. Kuba tuba tetwagala kusuubula bintu bigenda kulwa mu masa ate bitudibirire wejjuse nti lwaki nakisuubula. Kati engeri gwe gy'oludde mu bizinensi osobola otubulira biki ebisinga okutambula omuntu ali ebyo byasobola otandika nabyo. Ku dduuka ly'amasannyalaze ekintu ekisinga okutambula accessories. Omuntu yenna nkubiriza omuntu atandika olina okutandika n'obuntu obwo. Mubeeramu ki naki? Obucaaja, USB,
cover screen guard nti omuntu ogwo n'omuntu wa wansi aba asobola okukaba kitandika nti n'omuntu wa wansi aba asobola okukaba kuba omuntu yenna aba yeetaaga okuba ne charger aba alina okugula USB aba alina okugula headset kitegeeza nti omuntu yenna atandika olina okutandika n'obwo obuntu obutambulirawo ate ebika by'amasimu osobola okutandika ne bwomapeesa omuntu atandika ne taaki naye ng'ate oli mu bbeeyi ya waggulu kiba kisobola okutambula twala 25 nazo osobola okukola ki osobola otandika nazo okusomoozebwa ki okuli mu mulimo guno byogamba nti oba omuntu watandise bizinensi eno oyinza mugamba nti weewala okola ekintu wekiti kisobola okutta eno bizinensi kyandibadde ekikulu mazima ki omuntu akolekera eryanda lye likyajinga era omuddiza era eryanda lyomuwadde n'okusoomoozebwa okulimu nti tufunamuko ebintu ebitalimu okumutindo oba olina okunoonya ekintu ekyoligino kikasitoma ajja okugula ekintu kyoligino ajja okugamba ne munne nti ku keti waliwo ebintu ebirungi kitegeera tegeeza omuntu obeera n'ebyo osobola okuyimirizawo eyo bizinensi osobola ogitandikawo era netambula bulungi ebiseera ebisinga batugamba nti oba otandika bizinensi osobola otandikayo n'ebintu ebitonotono katugeze nti okugeza nti oba otandise n'amasimu n'otandikayo ba n'amasimu nga 2 kisinziira ku kapito g'oyina n'otandise oyinayo kyaja nga 3 bizinensi eyo esobola okuyimirirawo n'etambula oba kyetaaga ng'olina ebintu bingi bizinensi eyandibadde omuntu omutuufu atandika bizinensi yandibadde n'otandika n'ekintu ekitono n'ogenda nga kyebakusaba kasita olaba nti bakasitoma baweze nga basaba ekintu ekyo n'okireeta si kuyaayaana nti ogenda osuubule buli kimu waliwo ebintu ebituulamu ssente ekibanga tekitambula kitegeeza nti olina okutandika ekyandibadde ekituufu tandika n'ekitono kyebakusaba kyoleeta tweyanziza nnyo mukwano tweyanzeege gwe naali eyo oba olina ekibuuzo kyoyagala okubuuza ku bizinensi yaffe eno kyotategedde bulungi osobola okinteera mu comment section mba nja kusobola okudda okibuuza ono omwami nakugambye tuli mu kibuga waneno Lukaya tuziranya ne Sheero ku kizimbe kya okuliraana ne kalina ya mwami Kaweesi ng'owotuuka ku Sheero wanene emmotoka wezipaakinga ku stage ekyemmanga waliyo ababboda oba omaze bumazi omwami wa Keti ono n'akapande obeera okalengera munnaye ate nosobola okubeera ng'omuwagira kabeera n'ebintu ebirungi ebintu eby'omulembe quality emwereere tosobola kuba nti mulimu diipu naye nga mpozi ng'omwami watugambye totandika na ssente nnyingi tandika n'ekitono ky'olina oba toweza bukadde 10 tetenkanyamu obwo obukadde bwo 5 osobola okulaba ng'otandika bizinensi eyo gy'oyagala nyongera okukujjukiza munaye ng'ali eyo nebikwatagana bya holding oyagala nzigi oyagala madirisa ga nyumba oyagala nzigi za geeti nagamba beera ng'okona bukonye ku simu zange zibera ku screen eya Airtel eri 0756885544 eye MTN eri 0773544998 eyo nno esimu ogiyitirako obeera ofunye nze mwennyini abamu mugamba temulaba namba yange mulabako simanyi za bizimbisibwa eyo namba ye MTN obeera otuukira ku nze mwennyini eya Airtel obeera otuukira ku director oba ku manager oyo yennyini so beera nga munanga ate otuwagirako mu bintu ebyenjawulo esomero gy'olina okutwala omwana wo erya Big Rich Junior School teweerabira omukyala atukolera ku Receipts Cakes embeera enge daddies omukyalo wa Our Lady of Good Hope Bakery yabeera nga ate akutuusaako ebintu ng'ebyo totyamu contactinga akola ne delivery asobola obikutuusaako wonna wooli ate munaye nga atuleetedde ekipya nti atukolera ne kajuisi aka buli kika beera ng'omukubirako obukubizi ku namba ezo asobole okuba nga ate munnange akwasaga mukwano sijjako wakujjukiza mukwano gwange kubeera nga mpagirako ku bintu by'enzigi n'amadirisa mbeera nga ate otufunirako ezo
enamba z'essimu osobola okuba oba n'osindika ka message ku WhatsApp munaye ate oba otufuna bulungi nnyo. Tubeera n'enzigi ez'ebika eby'enjawulo gwe wa Shell tukolera Canva ogiraba bulungi awo ensonga ezo zonna tuba tuzikolako togaana tuwagira tukola bulungi buli kimu obutanda ng'obwo obeera obufuna bulungi nnyo ng'oyise ku nnamba zaffe ezo. Nakugamba mukwano gwange tutuuka ku sayiti yo ne tupima ne tukuwa ekintu ekyo ekifiitinga mu mulyango gwo oba mu ddirisa lyo oba ku geeti yo. Tetwagala bino bintu byakufunza miryango oba bintu byakutemaatema miryango, nedda tupima omulyango gwo ne tukolera oluggi olwennyini olufiitingamu. Togana tuwagirako ebintu byaffe biba birungi nnyo munnange nga w'obiraba. Tulina enzigi ezislidinga nga zidda waggulu ne wansi, tulina enzigi ezislidingira mu sides, okitegedde munaye mbeera bubeezi ng'otwekwata. Amadirisa agaslidinga gonna tubeera nago. Tusangibwa mu kibuga Lukaya, okitegedde bulungi mukwano gwange. Omunaye ow'emmotoka tokkiriza mmotoka yo kubwasuulwe, tuwa omulimu tube nga ate tukolera akayumba emmotoka yo ebe nga ate ebeera ku safe side. Ogenda ozukka ku makya munaye nga ate teriko musulo gwonna. Ekitegedde ekintu ekyo obeera ng'otufunira ku nnamba zaffe ezo ez'essimu. Oba oli luddawo oba oli luddawo mukwano gwe kasita otukwasa omulimu tuba tusobola okutuuka mu kitundu ekyo ne tukola omulimu ate ne gusobola okubeera nga ate gugwa. Ebbeeyi ebeera yakuteeseganya mukwano gwange gwe tutya tukontakitinga. Oyinza ogamba ate kifa mbeera wala mukwano gwange wonna tutuukayo ebintu by'okunoonya ssente si byakutuula mu kifo kimu, mirimu gya kutambula. Riziki wejjidde wonna beera nga ate oginoonyaawo. Kitegedde tetweganya oba oyina mizigo emeka oba oyina nnyumba emu oba oyina ssomero tusobola okuba nga ate buli kimu tukikolerako bulungi. Big Rich Junior School ly'essomero w'otwala omwana n'otejjusa. Ssomero lya day ne boarding tuva ku daycare okutuuka ku P7. Abasomesa baffe batendeke ate nga tuli mu kifo ekigazi obulungi awali n'ekisaawe omwana okwetaaya. Eddiini zonna tuzikkiririzaamu. Tusomesa ebya bakery, cookery, kompyuta n'okutumbula ebitone by'abaana. Tulina ebyokuzanyisa eri abato, entambula weeri eri abayizi abava ewaka. Ekisulo kyaffe kya mulembe era ow'ekisulo ebikozesebwa abisanga ku ssomero. Tusangibwa Nsangi emabega wa Gipi Petrol Station. Okumanya ebisingawo kuba ku 070 69 8 12. Big Rich Junior School ly'essomero eririko kati.